Yes, bantu bange, musiibye mutya? Mugamba mutya? Mbabuuzaako, kansuubire nti muli bulungi. Nkuleetedde ebintu ebiwoomya omukazi, era nga sinze agenda okubeera nga mbyeyogerera. Bwe nkuleetedde agenda kubeera nga abyogera, obitegeere ggwe nga omukyala. Naye nakugambako, jjukira nti bukirovuzi buno bulungi mu kubeera ng'ofumba amazzi agookya, n'obeera ng'obunyikamu ne bufuuka kale eya brown, ne weesitiiminga, n'otuula ku kibaketi ekyokuba ekyo ne kikuyingira, n'okwatako ko n'otuzzi otwo otutonotono, n'otabikamu akabisi k'enjuki, n'otawaazaayo wansi eyo nga munaatera okubeera nga mugenda mu kazannyo n'omwagalwa wo. Ajja kugamba, "Bannaye maama naakaki, kino kye wakoze wakiggyeewa?" Then ekirala, bw'omukyala abadde yeegawangula ennyo, obadde okimanyi nti obuzibu bw'osanga bungi? Byonna ogenda kubeera ng'obiwulira. Bikuleetedde, kambikuteereko. Tokubeera ng'osubscribinga, kulikinga video, ssaako n'okubeera ng'ate obuuza kyonna ky'obuuza awo wansi mu comment section. Omanyi ebiwoomya omukazi? Kati ebiwoomya omukazi bye bino nti wansi we, Omukyala esookera ddala alina obbanga muyonjo, hygiene ye. Ekyokubiri ebiwoomya omukazi, yes, tuba n'amazzi, naye waliwo agasukkuluma. Kisege nti nsobola obba n'amazzi amangi ennyo naye nga teganyuma. Kati nsobola obba n'amazzi amangi ne sitawoomera musajja. Kati waliwo gano amazzi ge bayita slippery water, ge gasinga owoomesa omukazi. Aha. Naye ate osobola okugafuna wano mu ntandikwa, ne gali agasammuka si mabi, naye ganyuma nnyo ku nkomekkerero ng'omaliriza omuzannyo. Kati awo singa onyumirwa nti omusajja yenna waaba azina omukyala ye, asobola okugakubirira waba amanyi engeri y'okugakozesaamu, n'agakubirira ne gavaayo mu nkomekkerero, si wano mu ntandikwa, kuba mu ntandikwa kinyuma nnyo omukazi n'abeera n'ekigula luggi, ago amazzi gamugonza. Aha, n'agaba n'aba nago. Kaakati bano abakyala, okuwooma kwaffe kuviira ddala ku mazzi agaseerera, era tosobola mugeraageranya n'oli alina agasammuka. Tosobola, aa, ono mulalamuko. Omukyala lwobeera nga gwewa ebikula, buli musajja akugamba bali mu kunaabiramu. So abasajja kasaba kwebakako abangi osiraana, era okusiraana kw'abakazi okusinga kwebaka abakana basajja, kubanga gwe eno ggulu, it is heaven, land of milk and honey. Okweyambulula olina onoonya omukazi oza. Lwaki? Kuba tuli bakatonda ffe, tusobola ffe, tulina ennyanga etwala ebizibu. Omukyala yasobola okwambulula ebizibu byo. That's why abo abasawo ababi bagamba, "Funa omukazi okole ki, oba funa virgin omweyambule." Omwana n'asirana, gwe n'oba bulungi.